togendayo nnyo. You don't. Excuse me, Katinga, kuna chocolate, Katinga, who are you? Who are you? we tuyita avunaanibwa kati ku businze kafuta queen emisango bagimusomedde egy'okutulugunya okusuukiridde oba kye tuyita aggravated torture ng'ekibonerezo kyagwo ebadde life imprisonment naye nga kooti emusalidde emyaka 3 kusinziira ku factors nti akyali naye akaweza emyaka 18 ate nga abadde remorseful nti aboneredde ngeri emu oba endala ate nga naye agambye nti akyasoma ne bagamba nti addeyo bamuwa akabonerezo akasamusaamu asobole okuddayo okusoma ate era kooti era negamba nti eyina duty oba obligation okuyigiriza public nti ebikolwa nga bino ebyokutulugunya ebikkirizibwa mu society era nekozesa omukisa ogwo negamba nti punishment gyegenda omuwa ebeere kyakulabirako eri abaana abalala abenyigira mu muze guno gye buvuddeko wano waliwo eyakutte munne n'amwokyeza mu nyumba ku nsonga ezifaanaganamu bwe zityo so buvunaanyizibwa bwa kooti okuyingirawo mu nsonga eno era ewa ekibonerezo ekisobola okudita oba okukugira abalala okuza emisango gye gimu kubanga kati kabadde ka trend kibadde kisuukiridde nti abantu batwalira amateeka mu ngalo bw'aba atakkiriziganya oba omukwanidde omusajja oba omukwanidde omukazi nti akuddeko akukube oba akutulugunye kubanga okutulugunya okwo kusobola okuviiramu omuntu okufa so bwe bubaka kooti bweyisiza neeraga nti wadde omwana asabye nti bamuwe community service ekibonezo ekyo kiba tekisobola okugira public baagala abantu abalala basome oba bayigire ku ekyo nti okuza emisango gino tekikkirizibwa mu society oba olina okwemulugunya kwonna tokkirizibwa okutwalira amateeka mu ngalo wabula oddukira mu bamateeka ne bakuyambako okusinga okutulugunya omuntu kubanga kisobola okuviirako okufa abamu tubalabye nga bafa. Maama gye baliko nnyabo gwe ensalawo gy'owulidde mu kooti ogyogerako ki? Eyabonyabonya muwala we bamusibye emyaka 3 osimye enkola obadde oyagala ki wangi mami soko buulire eggwanga ki kyoyagala bakuyambe obadde oyagala ki okuba feeyo obadde oyagala ki ne muwala we bagambye bagenda musindika mu rehab ate nga alina okugenda ku ssomero kyogerako ki jjako masiki oyogereko nnyo tukuwulire mami batisoke omanyi ekyali hano togendayo nnyo
You don't. Excuse me, katinganya kuna chokola chotunzamu. Katingimtunzamu. Zamuwenga samu. Who are you? Who are you? Sina chikukoza jongalo. Bwe tuyita avunaanibwa kati ku businze kafuta queen emisango bagimusomedde egy'okutulugunya okusuukiridde oba kye tuyita aggravated torture ng'ekibonerezo kyagwo ebadde life imprisonment naye nga kooti emusalidde emyaka 3 kusinziira ku factors nti akyali naye yakaweza emyaka 18 ate nga abadde remorseful nti aboneredde ngeri emu oba endala ate nga naye agambye nti akyasoma ne bagamba nti addeyo bamuwa akabonerezo akasamusamu asobole okuddayo okusoma ate era kooti era negamba nti eyina duty oba obligation okuyigiriza public nti ebikolwa nga bino ebyokutulugunya tebikkirizibwa mu society era nekozesa omukisa ogwo negamba nti punishment gyegenda omuwa ebeere kyakulabirako eri abaana abalala abenyigira mu muze guno gye buvuddeko wano waliwo eyakutte munne n'amwokyeza mu nyumba ku nsonga ezifaanaganamu bwe zityo so buva buvunaanyizibwa bwa kooti okuyingirawo mu nsonga eno era ewa ekibonerezo ekisobola okudita oba okukugira abalala okuza emisango gye gimu kubanga kati kabadde ka trend kibadde kisuukiridde nti abantu batwalira amateeka mu ngalo bw'aba atakkiriziganya oba omukwanidde omusajja oba omukwanidde omukazi nti akuddeko akukube oba akutulugunye kubanga okutulugunya okwo kusobola okuviiramu omuntu okufa so bwe bubaka kooti bweyisiza neeraga nti wadde omwana asabye nti bamuwe community service ekibonezo ekyo kiba tekisobola okugira public baagala abantu abalala basome oba bayigire ku ekyo nti okuza emisango gino tekikkirizibwa mu society oba olina okwemulugunya kwonna tokkirizibwa okutwalira amateeka mu ngalo wabula oddukira mu bamateeka ne bakuyambako okusinga okutulugunya omuntu kubanga kisobola okuviirako okufa abamu tubalabye nga bafa